Ngena kuzo mwezi 19 omwezi gwa February General Museveni yayita olukiiko lw'ebitongole by'okwerinda olwa waggulu Council for Defense Forces mu maka ga Entebbe mu State House. Era mu lukiiko luno mwe yalonchingira mwe yatongozebwa ekiyitibwa UPDF Establishment eya 2021 ng'eno yali yatandikibwa oba yabagibwa oba yaleetebwa omugenzi Major General Pecos Kuteesa. Mucho Museveni yakulaga nti obuyinza nga ye chief in command sick obuyinza wabadde alina ery'eggwanga lino lyonna n'ebitongole by'okwerinda nga mutwalidde UPDF okutwaliza wamu nti luli akulira ekitongole kya SFC owa semwayi owa ISO bonna ba reporting nga direct wa General Museveni era n'omu kugaba ranka nti kati tugenda kugaba ranka ono tu promoting atukuza bannamaje General Museveni yatulanga n'agamba kati oyo mukuziza n'oli mukuziza kuluno mu bigambo bye ngaita mu UPDF Establishment Act General Museveni yali akulaga nti obuyinza obwo mbwejjeeko mbuwadde commander in chief obako commander defense forces CDF nga mbiseera ebyo abaddeko ye Wilson Mbadi era Wilson Mbadi wabadde ayinanga ayina command yonna gy'ayagala okola enosooka okwebuza ku mukulu era omukulu ya muwana amugamba katikola vote ne vote mu kino CDF yaweebwa obuvunaanyizibwa bonna control operate okitegeera nti amaanyi n'obuyinza bonna baabumuwa mu buyinza muno obwamuweebwa asobola okukola deployment yonna nga teyeebuuzizza ku General Museveni asobola okupromotinga okukuza bannamagye bonna n'abawalanka nga teyeebuuzizza ku General Museveni okiwulira asobola okukolawo okusalawo okwenkomeredde kabenga kugenda kuteekawo embeera oba wabaddewo embeera eyakazigizigi yonna ono asobola okusizinga power n'asalako n'atwala oba ntegerekese bulungi mu kyo Museveni yamulifaalinga ng'omusawo nti asobola okutegeera nti kati buno bulwadde obulwadde buno buva ku ki n'abugema oba n'abujjanjaba geemaanyi ge yakwata n'ateeka mu CDF era mu UPDF Establishment eno buli kitongole kya byakwerinda kyonna Akinas SF Stadium Munida yonna yabikwata n'abiteeka wansi wa UPDF nga biri under the command of CDF. Akina wa SFC aina ku reportinga direct wa CDF. Akina CMYI aina ku reportinga direct wa CDF. Akina ISO aina ku reportinga direct wa CDF. Kati mucho Museveni wano yali akola nteekateeka kubanga Museveni ye agenda akuliridde naye ate yali ayagala okulekawo enteekateeka okulaba nti system ye esigalawo now olwaleero Museveni ng'amaze okukwata obuyinza buno bwonna buwadde Wilson Mbadi bannayuganda tebakiteekako nnyo makulu naye abamu beebuuza naye Museveni addeyo atya Wilson Mbadi ono n'amuwa amaanyi gano gonna Wilson Mbadi sibe bamu kubali mu nsiko ono mwana yakajjabuzi era raisi nze mu ranks era Wilson Mbadi taya ukatako ne Muhoozi kunkula gye bakuliziddwa mu ku speed mu maje akati no munaye amauli yo rejonga gafuruma nti commander in chief oba commander defense forces CDF ye Muhoozi kainyerugaba mtabani wa General Museveni kino kitegeeza ki kiri General Museveni kye yakola wali Entebbe ng'akwata instruments of power as kwasa Wilson Mbadi CDF era n'amuwa obuyinza bwonna n'amulagira kakati asobola okukola okusalawo kwonna nga tasose kumwebuuzaako oba ntegerekese bulungi nnyo kakati olwaleero kino ekikola kyandirabise bubi nnyo singa yakikola ng'akikola akitunuliza mutabani we nga ye CDF naye olwaleero kigenda kubeera kizibu okukompulininga lwaki nti Wilson Mbadi agenda kwata aweeyo ofisi oba instruments of power aziwe Muhoozi kainyerugaba nga new CDF oba ntegerekese bulungi nnyo kati kitegeeza lino lyejjinja eribadde lisembayo ku Museveni okwagala mutabani we omusikira
olwaleero ne wabaawo okwekalakasa kwonna oba ne wabeerawo ekintu kyonna ekigezaako nyenya gavumenti eno CDF asobola okukola komandi n'alagira unit si zonna n'azigamba musaleeko kati olwaleero Muhoozi ayina oba CDF ayina obuyinza obusobola okusalako state house n'akomandinga unit si zonna ne watabaako n'omu amusiinya n'amugamba nti kikyoga abagamba mugende kati tusaleko UBC tusaleko ne state house kati tuwambye. Oba ntegerekese bulungi nnyo Museveni ne bwafuluma olwaleero n'abaako gy'agenze ono CDF in fact yabeera in charge kati nawo olukwago yagambira nti wano wetulaga tugenda kufa tewali agenda yimirya mu kkubo lya Muhoozi okujjako bannayuganda nkiddamu tewali agenda kuyimirira mu kkubo lya mwana ono kutuukiriza kirooto kye kufuga ggwanga lino nga taata we amuteekeddeteekedde soft ground yonna okujjako bannayuganda naye bwe tunaasalawo ne tusirika ne tutunula enteekateeka zonna ziwedde ekyo nkibabuulira ziwedde ziwedde kubanga omwana alina amaanyi gonna fenna tumanyi kiki ekigumiza Museveni mu buyinza wano ye forces UPDF gemaje katolwaleero omwana ya commanding units zonna mukategedde tuseka maje mulukufu temwerabira ne mu cabinet amuteereddemu abaana ababa bazze bamutembeeta obo kategedde so bana Uganda kyekyo tewali nnyo sayansi waawo Muhoozi ye kati kirizo bagaana Muhoozi ate ye yakugamba nti ye agenda kufuga obaki obaki now olina acting CDF nga ye yakulaga the intention nti agenda kufuga ggwanga lino era ayagala kulifuga obaki obaki ayagala kulifuga katulalero ye CDF nga ayina instruments of power commander in chief yazimu kwasa nazimwa abankomere.